lubereberye Katonda yatonda eggulu n'ensi. Katonda yatonda eggulu. Katonda yatonda ensi. Ku lubereberye ekitangaala n'ekizikiza byali wamu. Olunaku olwasooka. Ku lunaku olwasooka Katonda yayawula ekitangaala n'ekizikiza. Katonda n'atuuma ekitangaala emisana. Katonda n'atuuma ekizikiza ekiro. Ekitangaala kituyamba okulaba nga tukola emirimu emisana. Ekizikiza kituyamba okuwummula obulungi nga twebase ekiro. Olunaku olwokubiri. Ku lunaku olwokubiri Katonda yayawulamu amazzi. Katonda n'atuuma amazzi agali waggulu mu bbanga eggulu. Eggulu ye manvuuli eziyiza omusana okubabula ebitonde ku nsi. Olunaku olwokusatu. Ku lunaku olwokusatu Katonda n'alagira amazzi agali wansi w'ebbanga okukuŋŋaanira mu biwonvu by'ensi. Katonda n'atuuma amazzi agali wansi w'ebbanga agayanja. Agayanja ly'etterekero ly'amazzi agafukirira ebitonde ku lukalu lw'ensi. Ku lunaku olwo Katonda n'atuuma entuumo z'ettaka ery'oku nsi olukalu. Ku lunaku olwo Katonda n'alagira olukalu okumerako ebimera ebya buli ngeri. Ku lunaku olwo olukalu ne lumerako ebimera ebya buli ngeri. Ebimera bijjanjaba emibiri ate bigimusa n'olukalu. Ebibala birongoosa omubiri biziyiza endwadde. Ebijanjaalo biyamba omutima, emisuwa n'ebyenda. Ebinyeebwa bizimba omubiri. Olunaku olwokuna. Ku lunaku olwokuna Katonda yatonda enjuba. Ku lunaku olwokuna Katonda yatonda omwezi. Ku lunaku olwokuna Katonda yatonda emmunyeenye. Katonda n'alagira enjuba okufuga emisana. Katonda n'alagira omwezi okufuga ekiro. Ekitangaala eky'enjuba kiyitibwa omusana. Omusana guyamba ebimera okukola ekiriisa emibiri gyaffe. Omusana guyamba emibiri gyaffe okulwanyisa endwadde. Omwezi guyamba ebimera okukula ekiro mu nzikiza. Omwezi gukyusa embeera y'obudde. Omwezi guyamba ebinyonyi okusenguka okudda mu bifo ebirala. Olunaku olwokutaano. Ku lunaku olwokutaano Katonda yalagira ebbanga okuzaala ebinyonyi ebya buli ngeri. Ku lunaku olwokutaano Katonda yalagira ennyanja okuzaala ebyennyanja ebya buli ngeri.
lunaku olw'omukaaga. Ku lunaku olw'omukaaga Katonda yalagira olukalu luzaale ebisolo. Ku lunaku olw'omukaaga Katonda yalagira olukalu luzaale ebiwuka. Ku lunaku olw'omukaaga Katonda yalagira olukalu luzaale ebyewalula. Ebiwuka, ebinyonyi n'ebisolo biyamba ebimuli okuzaala ensigo. Ku lunaku olw'omukaaga Katonda n'abumba omusajja. Katonda n'atuuma omusajja Adamu. Katonda ne yeebasa Adamu. Katonda n'aggya olubiriizi lumu mu Adamu. Katonda n'abumba omukazi okuva mu lubiriizi lwa Adamu. Katonda n'atuuma omukazi Kaawa. Katonda n'awa Adamu Kaawa okuba omukyala we. Katonda n'alagira Adamu ne Kaawa okulima olusuku Adeni. Olunaku olw'omusanvu. Olunaku olw'omusanvu Katonda n'awummula. Katonda n'alagira Adamu ne Kaawa okuwummula. Adamu ne Kaawa ne balya ebibala n'ensigo ku lunaku olwo. Adamu ne Kaawa nabo ne bawummula ku lunaku olw'omusanvu. Okuwummula kuyamba omubiri okuddamu amaanyi. Adamu n'alambuza Kaawa olusuku Adeni. Adamu n'alaga Kaawa omuti ogw'okumanya obulungi n'obubi. Adamu n'alaga Kaawa omuti ogw'obulamu. Adamu ne Kaawa ne balambula ensi Katonda gye yabawa. Adamu ne Kaawa ne bagenda mu mambuka ga Amerika. Adamu ne Kaawa ne bagenda mu maserengeta ga Amerika. Adamu ne Kaawa ne bagenda mu New Zealand. Adamu ne Kaawa ne bagenda mu Asia. Adamu ne Kaawa ne bagenda mu Australia. Adamu ne Kaawa ne bagenda mu Antarctica. Adamu ne Kaawa ne bagenda mu Europe. Adamu ne Kaawa ne basenga mu lukalu lwa Africa. Olwo lwe lubereberye. Ku lubereberye Katonda yatonda eggulu n'ensi.